Nkulamusiza nnyo mukwano gwange omulungi aneegaseeko mu saavisi yaffe eno ey'olunaku luno olwaleero. Saavisi yafuuka ya kumpewo, yafuuka ya mitimbagano, anti olunaku nga luno twabeeranga wakati mu kyaki nga tuli mu kusanyuka, tuli mu kubuuka, tuli mu kukuba mu ngalo, naye munnange olw'okubanga omulabi setaani yataddewo oluwonko olw'okwagala okuzikiza ekkanisa oba okuzikiza abantu okukuŋŋaana, naye tukkiriza Katonda nti tuli bawanguzi n'okukirawo. N'olwaleero njagadde nzije tubeeko ebigambo bye tuyiga, tubeeko ebigambo bye tuwulizaganya nze naawe nga bituzzaamu amaanyi. Ngamba ekigambo kya Katonda. Wiiki ebadde namba bintu bingi by'owulidde mu matuugo, bintu bingi bye bakugambye, naye njagala kukuzza mu manyi nkugambe nti Mukama afaayo. Katonda akyali wamu naffe. Tumanyi nti eno embeera ya kaseera, ate tugenda kubanga tugiwangula, tuddemu nate okusisinkana nate nga tuli mu kkanisa ng'obwedda, nga tubuukira Katonda. Kwegamba olabeko n'emikwano gyo b'oludde okulabako. Mazima abantu abamu beesibire waka bali mu nnyumba tebakyasobola kuvaayo, balinga baga nti kasita nsimbule ekigere n'enzija omulaba agenda kunkwata, obulwadde bugenda kuba bunkwatira awo. Naye njagala kutegeeza nti tulina Katonda omulamu, tulina Katonda asumulula, tulina Katonda awonya. Ayogera mu kigambo kye n'agamba nti nze Katonda w'abantu bonna abalina omubiri. Waliwo ekiyinza okunnema? Kati njagala kutegeeza mukwano gwange nti ye Katonda gwe twakkiriza ayogera bw'atyo, tewali kisobola kumulema. Bwe mba nga ndabyeko abalwadde ba siriimu nga bawa obujulizi, bwe mba ndabyeko abalwala kansa nga bawadde obujulizi nga bawonye, abalema ne batambula, abazibu b'amaaso ne balema, kati covid ndabanga okusaagwa obusaazi. Gwe musajja gwe na mukazi gwa ndaba njagala kuwa magezi nkugambe nti Katonda gwe twakkiriza ye Kirimaanyi, ye Nantameggwa. Tugenda kusigala nga tuli balamu, tuweereze Katonda, tukole emirimu gya Mukama. N'olwekyo toggwamu ssuubi mukwano gwange, tulina Katonda omulamu, tulina Katonda afaayo. Newankubadde ng'oli mu Amerika, oba oli China, oba oli Abu Dhabi, oba oli South Africa, oba oli wano waffe mu Uganda, Mukama akumpere nnyo omukisa. Manyi nti akasente kazibu nnyo, tekafunika. Naye gwe munnange n'ogamba nti kanteeko data mpulire omusajja ono byayogera. Mwana wa ssebo, nze omusajja gwe nkubira campaign bamuyita Yesu. Siri munnabyabufuzi. Oyo omusajja gwe mpagira kubanga yekka gwe ndabyeko nga tayiwa, nga taleka, mu mbeera enzibu ennyo, oyo gwe tukoola. Olaba naali olubuto ng'agenda kuzaala nga lumusimbye, agamba nti Yesu wange, oyo kasita omukoola ebintu bitereera. Oyo bw'oyita erinnya lye emizimu nga gidduka. Oyo bw'oyita erinnya lye mwana wattu ebyali bikalu bye bikyuka. N'olwekyo njagala kutegeeza mukwano gwange nti mu saaviisi eno gye tugenda okubeera mu lunaku luno olwaleero, ogenda kuvaamu ng'oganyuddwa, ogenda kuweebwa omukisa, togenda kusigala kyekimu, kubanga Katonda gwe twakkiriza mulamu, jjo ne leero abeera bumu. Nze mukwano gwo Omusumba Jjuuko Enoka, nze ndiwo olwaleero ku lwa bannange bonna. Naye njagala kugamba nti omukisa ogumpereddwa guno olwaleero njagala ng'okozesa, njogereko naawe mu matuugo. Katonda akole bulungi eyo mu makaago gy'oli, mu ddiriro w'oli, ku kasimu kawo w'otudde ng'okatunuulira. Mazima ekigambo kino kiwuye si ddakiika nnyingi, naye Katonda omwesigwa agenda kubanga akola bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kakano nkusaba oggyeyo Bayibuli yo, oggyeyo ekkalaamu yo, notebook yo, tusabe. Manyi nti ekigambo ky'ogenda okuwulya kigenda kuba kikola bulungi. Kale katusabe Katonda Omunnazaaleesi atukole bulungi nga tugenda okuwulya ekigambo kino. Nannyini ggulu n'ensi omusumba omulungi, ssebo njagala kwebaza olw'olunaku luno olwaleero, era nkuwa ekitiibwa era ggulumiza.
manyi nti ekisa kyo kyekibaddewo otukuumye okubeera abalamu ne kaakano tugenda okuwulya kuva gy'oli omwoyo omutukuvu luŋŋamya abasajja n'abakazi abagenda okuwulya ekigambo kino baleme kukiwulya buwulizi ng'abawulira emboozi naye okuyita mu kigambo kino wabeerewo omusajja asumululwa wabeerewo omukazi asumululwa agenda okukyusibwa obulamu bwe obw'omwoyo sinakindi n'obw'omubiri. Mukama nze njagala kuddiza kitiibwa mu n'ettendo okuyita mu linnya ly'omulenzi wa Yesu, amiina. Manyi mukwano gwange nti weeteeseteese bulungi. Olwaleero tugenda kuyitira mu kitabo kya Zabbuli essula 50 olunyiriri olw'22 awo wenkyatambulidde. Zabbuli essula 50 olunyiriri lw'22 nalutaddeko omutwe ogugamba nti okwerabira. Wane waffe mu Buganda waliwo olugero olugamba nti nkyaliko kwerabira, nkyaliko kwerabira. Njaddukudira bwedda kansooke nduleke. Okwerabira. Abantu bangi beerabira. Omuntu osobola okuba nga wamukola ebirungi n'akwerabira. Omuntu osobola okuba nga gwe wamusomesa n'atuuka ne ku university. Wenjogera bino ng'akola mu URA, wenjogera bino ng'ali mu America naye nga yakwerabira. Kitegeeza oyo muntu asobola okwerabira. Abantu bangi bakozwa abantu obulungi naye ate ne bawunzika nga babeerabidde. Okwerabira kintu kibi nnyo. Njogera naawe yeerabira. Jjukira lwali omulwadde ng'otuuse ne ku grade ey'okufa naye Katonda n'akuyisaawo. Amazima ddala wamwerabira. Bayibuli tokyagisoma ate kati mwafuna n'ekyokwekwaza nti ekkanisa baaziggala. Naye lekerawo okwerabira. Okwerabira kibi. Eno ekigambo kye tugenda okusoma olwaleero ogenda kutegeera nti obwerabize bugenda kusuula mu katyabaga. Katonda waliwo ebintu byakuyisizzaamu naye ate ne weerabirira ddala nti Katonda yakuyambye. Abamu ku mmwe waliwo w'oyise nga wabadde wazibu nnyo naye kati weerabidde. Togezaako kwerabira musajja gwe nawe mukazi gwe. Katonda akyakuyinako ensonga. Kati wuliriza Zabbuli essula ya 50 ntandikidde ku lunyiriri lw'22. Bayibuli egambye nti kale mulowooze kino mwabeerabira Katonda. Kati kino kiwulirize. Agambye nti kale mulowooze kino mwabeerabira Katonda. Kiriwa kyagenda okutuwa. Njagala okirowoozeeko gwe musajja gwe nawe mukazi gwe eyeerabidde Katonda. Walibanga omwerabidde mu ngeri nnyingi. Wakolanga ebintu ebisaamu Katonda ekitiibwa. Musajja gwe wasabanga. Mukazi gwe wasiibanga. Mukazi gwe oyina abantu be wayambanga. Ne mu kaseera akafaanagana bwe kati wabeerangako abantu b'oyamba. Okugaba wagabanga. Okuwaayo wawangayo. Tokyawaayo kimu kya 10. Tokyawaayo kiweebwayo. Anti si kyakola. Weerabidde. Okwerabira kuzibu nnyo. Weerabidde nti n'abaana bo okubeera nga balamu Katonda yakikoze. Okitutte nga kya muzannyo. Weerabidde nti n'omukka gwossa ngamba oxygen Katonda yamukuwadde. Bannange emabikako wano nga firimu ebadde y'amaanyi. Abantu nga babadde bayaayanira oxygen. Ebikonde nga binyooka ku ddwaliro. Abakaga balina ssente nga bagula bipipa ne batwala. Naye kati gwe mukwano gwange gwe njogerako
gwabade talina wadde mitwalo 5 agisuza mu nyumba nga bali basasula miliyoni 3 basasula miliyoni 5 basasula miliyoni 10 basasula miliyoni 5 nga gotosuza na mitwalo 5 mu nyumba naye nosigala ng'okyali mulamu naye mwana wattu ne weerabira kitegeeza weerabidde nnyo musajja gwe weerabidde nnyo mukazi gwe nti kyoli olwaleero oyo Katonda yakuyambye ennaku zino tokyayagala kusaba webaka bwebasi eyo kyokka kyabadde kikuyamba musajja gwe mukazi gwe nowanika emikono mu bbanga nogamba nti Mukama nkwebaza ssebo ku lw'obulamu bw'ompadde Mukama nkwebaza ssebo ku lw'abaana bange b'okuumye Mukama njagala okwebaza ssebo kubanga lwaki ondeseewo nga waliwo abafudde eyo kyoba olowoozaako bayibuli tokyagisoma lwaki biki ebikutwaliriza biki ebikwawukanyiza ku kwagala kwa Katonda bayibuli egambye nti mulowooze kino mwabeerabira Katonda nemu okubataagula okubulawo alibawonya mulowooze kino mwabeerabira Katonda nemu okubataagula okubulawo alibawonya osobola okuba nga wamwerabira kukoledde ebirungi byonna ne weerabira musajja gwe mukazi gwe n'okola byonna by'okoze obulogo n'obukola musajja gwe n'obukola bonna nobba enguzi n'ogirya naye ye lwanaasituka n'akuteekako engalo ye agambye okutaagula ate ye bw'atandika n'akussaako omukono ye agambye tewali asobola kukuwonya ye bw'akugulako olutalo tewali asobola kutaasa ye bw'anaagalula olugalo okukuba tewali agenda kutaasa lwaki omwerabira yakola kabiiki lwaki olinnya gye gava ngamba amazzi lwaki olinnya gye gava kyoli Katonda obulamu bwolina Katonda abamu mwerabira nti bayibuli enawe gamba nti weerabidde nnyo ekigambo kyekosa kanime kukyogera naye agamba oli munaku asaasirwa lwaki ayogera bw'ati nti kubanga n'olunaku lw'ogenda ogenda nga bwe wajja kabebi gwabadde alwalira amataka mayiro otemi ne banno ogabbye amataka g'abantu ogamazeewo bajja kupimirako 3 ku 6 yensonga lwaki akuyita munaku kubanga tolina kyogenda genda nakyo ebyo byonna byolwanira bule bikoma wano lwaki weerabira Katonda lwaki weerabira olunaku olw'enkomerero lwaki weerabira olunaku olw'omusango kankusekerere musajja gwe naye mukazi gwe eyeerabira Katonda lwaki olinnya gye gava ebintu bingi bye tukoze abantu babbye juzi nabadde ndaba minisita Nabbanja ngali Kasese omuntu bamuwadde contract ya kugula blanket kugula butimba bwa nsiri ne bagazi ya katimba akensiri nga no mwana omutono katakataka jamu kubba blanket zinezeda zetwebakangama emyaka emeka oba kampuni kye kyazikola simanyi kumanya bani abazigula zineza kunyukiranga mu mutwe musajja gwe nawe mukazi gwe oyinza okubanga mu kampani eyo gwalimu mazima ddala nga gwobbira ddala sente ezigenda okuyamba abanaku gwobbira ddala emmere egenda okuyamba abantu abali obubi naye njagala kutegeeza musajja gwe nti weddemu otegere nti olunaku lumu omusango gugenda kubeerawo kati yagamba mulowooze kino mwabeerabira Katonda nemu okubataagula okubulawo alibawonya ye bw'asitula omukono gwe ye bw'agamba okutaagula teri agenda kukuyamba ye bw'agamba okugulako olutalo owedde kubanga yennyini byonna lwaki teweetereza musajja gwe olunaku n'olwaleero njagala okyuse endowoozayo kola bino yommanga weetaase olunyiri olwa 23 agamba nti buli ampasaddaaka ey'okwebaza angulumiza kati kankuwa amagezi
bobanga obadde bwerabidde bayibuli egambye nti buli ampa saddaaka ey'okwebaza angulumiza. Okitegedde mukwano gwange? Weetereeze saddaaka gy'oteekeddwa okuwaayo ya bulamu bwo. Mugambe nti Mukama nyamba, Mukama ntaasa, Mukama nsaasira. Saddaaka gye mpaddeyo olwaleero yakusinza, yakugulumiza. Tosobola kugamba nti tolina saddaaka gy'osobola kuwaayo. Eyasiibanga kikole, eyagabanga gaba. Saddaaka ogiweeyo. Bayibuli egambye nti oba omugulumiza oba omussaamu kitiibwa. Mulowoozeeko nga bw'olowooza ku birala, nga bw'olowooza kuzimba, nga bw'olowooza okutambula amawanga, nga bw'olowooza okugula amataka, mulowoozeeko. Bayibuli egambye nti naye alongoose obulungi ekkubo lye ndimulaga obulokozi bwa Katonda. Ekyo kye kisinga okunsanyusa. Nti naye alongoose obulungi ekkubo lye ndimulaga obulokozi bwa Katonda. Musajja gwe oyagala okulaba obulokozi bwa Katonda, longoose ekkubo lyo. Longoose ebyo ebikyamye, ebikwawukanyiza ku bulungi bwa Katonda, ebikwawukanyiza mu kubeerawo kwa Katonda. Lwaki tokyasaba? Lwaki tokyasiiba? Lwaki tokyewaayo? Longoose ekkubo lyo. Yagambye nti naye alongoose obulungi ekkubo lye ndimulaga obulokozi bwa Katonda. Oyagala okulaba obulokozi bwa Katonda, musajja gwe, longoose ekkubo lyo. Oyagala okulaba obulokozi bwa Katonda, mukazi gwe, wa Katonda ekitiibwa. Mufuule nnamba emu, naye agenda kufuula nnamba emu. Kyoyagala okufuuka mu nsi muno, sooka okulembeze Katonda. Kubanga mu nsi muno tolina kyogenda kujjamu, tolina kyogenda genda nakyo. Mpunzika ngamba bwe nti gwabadde ampuliza olunaku luno olwaleero, mazima ddala ne Bayibuli kanjibikeko. Longoose ekkubo lyo, kubanga mu nsi wano tewali kyetugenda kujjamu. Musajja gwe ne mukazi gwe abadde ndaba nga waleetaze okulowuka, wanika emikono gyo mu bbanga, nkwatuza essaala ey'obulokozi. Naawe weegatte ku mugendo ku bantu abagenda ogenda mu Bwakabaka obw'omu oleme kusigala ku nsi kuno. Katonda aleme kusudeko obusungu bwe, aleme kutaagulataagula, kubanga mu butuufu mu nsi muno singa Katonda yagolola omukono gw'okukola obubi, togenda kuba na mirembe. Gamba nti ayi Yesu, olunaku luno olwaleero njagala kwebaza kubanga mpulidde ekigambo kyo. Mazima ddala nzikiriza n'omutima gwange, era njatudde n'akamwa kange okulokoka. Sangula amannya gange mu kitabo eky'abafu, ogawandiike mu kitabo eky'abalamu. Olwaleero njagala okwebaza kubanga onsaasidde n'ondokola. Mu linnya erya Yesu, amiina. Kati kansabe nammwe mwena ababaddeko, mazima ddala Katonda akuwa ekisa eky'okweddamu musajja gwe n'omukazi gwe, olongoose ekkubo lye, olabe ekitiibwa kya Katonda. Mukama njagala okwebaza olunaku luno olwaleero olw'omusajja n'omukazi oyo abaddeko nga ngoberera. Nsaba omuwe ekisa ekyokulongoosa ekkubo lye. Nsaba omuwe ekisa ekyokujjukira ebirungi Mukama wange ssebo by'omukoledde, obulamu bw'omuwadde kyamagero ekisooka, abaana b'omuwadde oli Katonda w'amazima, essente z'omuwadde, omulimu gw'omuwadde oli Katonda w'ekisa. Mukama njagala kwebaza kubanga omusajja n'omukazi oyo olwaleero agenda kweddamu. Musisinkane Katonda wange, abalwadde obayambe, abali ku bitanda basaasire Katonda wange omwesigwa, nga wakati wabadde wawulidde ekigambo kyo, abadde nga aweddemu amaanyi. Katonda wange muwe ekisa eky'okweddamu, yeetereeze, atandike olugendo olupya olw'obulokozi, asobole okweddamu. Wabadde agudde, wabadde yeerabidde, atandike okulongoosa olugendo lwe. Mukama wange ssebo olyoke omulage obulokozi bwa Katonda ku lunaku luli. Mukama njagala kwebaza era nze nkudiza ekitiibwa n'ettendo mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda Omunnazaaleesi. Amiina. Mukama akumpere omukisa. Tokoowa kusoma kigambo kya Katonda, tokoowa kwewaayo. Ekyo kyobadde okola bulijjo, mazima ddala ng'oweereza Katonda, toggwamu maanyi. Embeera esobola okuba nga ekunyize, esobola okuba nga erina weekutadde ku ttaka, naye teweerabira nti Katonda ebyo yabikoze. Mukama akumpire olunaku olulungi. Bye bye.